Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tono 3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Endobeso. Katulabe ono. Okay. Ogamba otya Tony? Genda ogamba otya? Gyebale. Kale. Eh, Oge. Kale kale. Oli ku Beat FM, ekintu ky'omuziki ekisinga. Oyagala kuzuula? Eh, Oyagala kuzuula ani? Diana. Ki yakoze eki? Lwaki yaŋŋamba njaga naye nze seekakasa bulungi. Gwe ani amannya go? Tony, Oli ludda waawo? Ndi Masaka. Oli Masaka? Oyagala kuzuula Namugerwa? Eh, Lwaki oyagala muzuula? nze just oluusi kwogera naye ŋŋamba njagala naye nze seekakasa bulungi lwa nsonga. Lwa nsonga ki? Lwa nsonga nze kuko nakola gumu omuwala mu laavu naye kakati nagwako mu laavu n'omuwala, omuwala n'andaga njagala, oluvannyuma n'anvaaba, ate n'oyo kyemutulekwana bwe tutyo. Eh, naye oluusi yeesi yeekyanga nnyo omuwala oyo Diana, ate nze mwagala, mwagalira ddala. Omwagala. Eh, Mwali mugezeeko enamboole? Namboole? Ah, nedda. Eh, okikola otya? Tubadde tunaatera naye nze oluusi mbeera mu bizeemukko, naye mbadde mbirowoozaako just nga nze omuntu. Nga ggwe omuntu. Oleka ogendeko enamboole naye. Kati omaze ebbanga ki naye? Just nga ng'emyezi nga 7. Omaze n'emyezi 7? Eh. Eh, temugendako namboole emyezi 7 gyonna egyo? Ye. Okikola otya? Omuwaayo ka ssente musisinkana? Muwaayo nti naye ye just tatera kunsaba ssente, ekitegedde. Tatera kusaba ssente ye? Eh, kuko nakati mulwadde, nakati mulwadde naye tansaba. Nakati mulwadde naye takusaba? Mm-mm. Gwe lwaki olinda akusabe? Nze nange sirinda kunsanga, nyina muwa. Kambuuze. Namugerwa akola? Akola, eh. Akolera wa? Akola eyo Kampala. Eh, abeera Kampala ye? Ate gwe oli Masaka? Nze ndi Masaka. E Kampala akola mulimu ki eno? Akola mu hoteri. Yagamba si mufumbo? Ah, si mufumbo, just twerabaganako kuko nali nina omulimu gwe nali ngenzeeko okukola. Kakati ne twesanga bwe tutyo ebimanyi by'abavubuka. Mwesanga wa? Twesanga eyo gamba eyo ng'otuuse Namugongo eyo Mbalwa. E, Namugongo Mbalwa? Eh. Gye wamusanga? Eh. Ne ng'ali mu kukola? Eh. Kati awo mwatandikira? Eh, twatandikira kuko twali twagenze ku sayiti kuzimba bya ttalazo bino. Ne twekwana bwe tutyo omulimu ne guggwa nenvaayo. Eh. Okumulaba yali aleese emmere? Eh, just tuba tugenda mu woteeri awo, bambi n'atukwata bulungi ne tulya. Just nga tusiise, just abantu balinga bamanyi nga tulinamu ssente, n'atuwola ne tumusasula bwe tutyo. Eh, yeekozesa? Bamukozesa. Eh, ate nga ye abawola emmere? Eh, kuko nnyini just tuba twamugamba ffe oluusi ssente zirwawo okujja naye n'abiwulira bambi. Naye nga tumusasula. Kaakati ate okujjako e Masaka n'akulabako? Aa, tanaba kujja. Gwe ojja e Kampala? Ah, nze just waliwo olunaku lwe nagendako e Kampala. Mukubira essimu n'angamba taliiwo. Alina gye yalazeeko ewala. Bwe kityo ne nkola ki, ne nkomawo eno e Masaka. Omanyi gy'abeera? Eh, manyiiyo naye ewaabwe wennyini simanyiiyo bulungi. Lindako. Tomanyiiwo bulungi? Bamuzaala simanyiiyo. Aa, gwe yagamba abeera wa? Ha, oba mu kitundu kijjukirayo. Wali otuuseko w'abeera? Eh, nali ntuuseeko just muganda wa maama w'abeera. Eh. Eh, kuko muganda wa maama we yakolera e Kampala, kati agenda muyambako. Kati gwe okola mulimu ki eyo gy'oli e Masaka? Nze ndi musomesa eno Masaka, kati nafunayo omulimu. Naye ng'obeera wa watuufu? Ewatuufu nze ndi Kalungu Masaka. Kalungu Masaka? Eh. Gy'obeera? Eh, gye mbeera. Okay, ne Kampala wali ozze buzikukolayo? Eh, just nga sayiti gye tuzeeko ebimanyi ebya sayiti. Eh, mbimanyi, mbimanyi. Eh. Okay. Kale atumuzuule. Mbadde njagala mpulire oba alinayo omuntu omulala. Okay. Bintu nze ebityo nze ko abiŋŋamba njagala naye seekakasa bulungi. Eh. Ebyo byagamba nti akwagala okufa abigambya ku ssimu, mubeera ku ssimu. Eh, bambi ankubirako n'okunkubirako. Eh, amekubirako. Ankubirako nange ne mukubirako ne tunyumyamu. Mu wiiki mwekubira emirundi ng'emeka mu wiiki? Mu wiiki tusobola okugyamu ng'emirundi ng'ena. Mwogera, mwogera. Mwogera. Kaakati eno enamba ye? Gye nakusindikira esembyayo 35. Esembya 35. Eyo yennyini. Kale, sooka osigale kule ntovaako. Kale, kale. Why? Wangi? Nga takwata simu. Manyi lwaki tagikwata. Ojja kuddamu nkubireko. Ojja kuddamu nkubireko. Kale mukama wange neeyanza neeyanza egyo bambi. Kale. Bannange. Ebintu bya laavu bino. Basinkana Kampala. Nga ze ku sayiti. Naye ensonga ziri z'obulimi n'obulunzi tebazikwatangako, naye boogeraganya ku ssimu. Kale lwe yajjako e Kampala okujja omulabako, yamugamba tetaliiwo, naye nga mbwamugamba mbwamwagala. Kaakati musajja wattu atidde, mwagamba ayinza okuba oba amulimba, akoze atya kubanga tabitegeera. Naye muteesa mutya ku nsonga ye? Mwamuwulidde, omuntu tamusinkanangako, kale basinkanako mu ndugume e Kampala ng'aze okukola, abeera Masaka, bawuliziganya ku ssimu oluusi mu wiiki boogera emirundi 3 ku 4. Omuvuka lwe yajjako e Kampala, omwana yamugamba tesiriiwo, tegamba ali awo tabitegeera oba amwagala oba tamwagala, ananga akola atya? Ali ku layini. Wekika. Ye taata. Mukwano we bali kuweereza. Kale wa Luganda. Amannya nze Haji Kaswera Asidi nga mbeera Kabowa. Esibu. Naye omwana akyetegereza munne. Okimanyi nti ize come ize go. Nkitegeera ekyo. Amuleka agira akyamusoma. Kati nze nasoma Haji ati nkumala bbanga lya myaka 2. Leka naawe Haji. Tokakana. Nga kiki ennyo? Nga neetegereza. Eki, walina balina kyola nti omukkiriza mu byenda? Owaaye. Nagamba nti owaaye tolwa kubanga alinayo ekyapa kyayinza n'okumpa. Ati ati wuuna nti osenze. Mumpe. Omukwano. Yemuula. Gyebale ssebo. Kale mukwano. Muno mukanaliza myaka 2 miramba. Owange. Olaba ogwa n'omusezi n'atuukira n'asiba ebisanja mu kiwato. Naye omukwano guno gulimu okwetegereza guwangaala. Kikulu nnyo ekyo. Naye guno gumpapire. Ogwo guba gwa musiteseni, omwana agumiikirize, nsigadde naye tinamponya Kabowa. Kale mwene tuweza tuyanze gajja ti. Naye maama mu myezi 7 nga tomanyi gy'asula, naye tamanyi gy'osula. Aye lwe wagamba nti ojja n'akudoojinga, tewamulaba, ng'era nkyali ku olwo okusika ekitajja mwana wa ssebo. Nawe oba tonnaba kuteekamu nnyo nti onoogamba obusente obwo bw'omutadde mu bukuluma. Kite. Kite, funa omukazi omulala ogende n'abagenda ono. Maama Linda e Kawuku. Kale ateekamu obutinitini Maama Linda e Kawuku. Si bwe buli awo bungi nnyo. Oba olumu amuwaayokko bw'atyo nga bw'obitegeera. Naye, nange, kale. Bujingo abale kutuweereza ono omusonza Ssenfume Feta Luweero wamye muwa amagezi ga mugambo tuufu. Oyo omuto yakonya birowoozo afuneyo omuntu owegoba n'akwatagana naye ali okumpi mbingo beera bulungi. Kale taata. Nange. Program Sambagala ku Beat Fama ekintabuli ky'omuziki. Ekintabuli ky'omuziki ekisinga.